Bano kabuze kate bifuba bibabugume nga chidiri domugaga nanyi nitaka Ibrahimu Bito kuleta manager mupya waze Alani. Okubera nga yaduka nye chifo chino wabula abavubuka abakolera mu parking eno bagamba nti tebayinza kukkiriza ono. Kubaka kodyo ka mugaga ono kubagoba mu kifo we bakolera. Ateka wana akavuyo yenda amaze mu kibuga wala bakati. Asindi kwa wana abantu bajiwa kwa na furutaro yina atajia na asinga layo anenga alakati yekauna chituwa hapu atakalele mune uganga yeta ina mwogira agende yote yetuone mwina amwetu wazee abadda agezeza kukubanyo nyolanga wali manager w'ekifo kino omujja ekintu kye baganya okuwulira nga bagamba nti omugagga Ibrahimu nanyini kifo kino aludde nga abasibisa mu makomera atenga bote bamumanyi nga nanyini takabo bamanyi muntu mulala nga itayi wa Denisi. Mwanyo ulime tuuli yanga tuwe na makumea mwesawa. Tugwenda kwa iti zani na tumba za wadayipi. Oye chifes. Uli, tumalidize songezo. Mwanyo ulime wa. Jibu na mkuu. Nesobije mkuzi, nesobije mkuzi wa kama che. Mwanyo ulime tase na yipi. Yandi ze, mkuu ulime wa. Laso wala kulinya. Laso wala kujia. Ulimba we. Kwaade nga batukua laso wala kujia. Emirundi jiweze kwa wajale polisi na yoru tuka anunga ya. Baweze okufana obutanyagwa obutava mu kifo kino kuba Ibra bagezezaako okukwatagana naye obula ne yeerema. Yomugagga Ibrahim abyalamurudde ku ngeri gye yafunamu ettaka lino kwalina n'ekyapa nga ategeezeza nti tayi gwagwe boogerako tabeerangako nannyini ttaka lino. We have not yet by verifying kwanze I don't have interest mucho naye nga nanyini yatuka kasa nti ekyapa kyetubapangisaako for the last 10 years tumubaddeko kiba waggulu ekisala ekkubo ekigeno wansi ekyapa wa waliwo ekyapa ekirala it is subject to investigation tutaddewo embeera embi ennyo abaana atusakirisa eta kino ndi kino ndi kiri ebitakwagataganyako ddala so obunkeke bwa maanyi nnyo ate tayibwayogerwako bwe tumutuukiridde ku ssimu aganya okubaako kyayogera ku nsonga eno.